atuvudde mu bino nzikiriza mu kino ekibiina yakkiririza mu kiri mu buntu wandwadde nkamiliyoni womukubira kasino omugamba bladi oli otekyemmanyi kyowulira owulira bubi nino wadde n'akasimu n'omutumira omubaka kale Simon omanyi kati ebiseera ebisinga mba saagala kudiskasinga bantu kinoomu manjaga kudiskasinga ebintu ebitugatta fena fena naera muganda wange oyo nkakasa mu interview emu gye yakola yabategeeza nti nawuliziganyako naye ne musaasira bwe namulaba olumu ku TV naye nga bwe ngambye nti njagala nnyo okudiskasinga ensonga ezaffe fena fena si ya muntu omu kuba ekinyiga Simon kiina ne gwe kinyiga omulanumulanuma katukitereeza lumu fena kawono nalumansi yani nalumansi gumanyi nalumansi abeera muki mukyala nalumansi ka love song naimba kayimba kange kalambaza abasajja sikati mukayimba ako well nga bw'omanyi gwe tuli bayiiya tuyisa obubaka bwaffe mu nnyimba kati yenna yenna ali eyo ng'awulira engatto ya nalumansi emutuuka ajambale anzi wuyogera nange beera kwalali totya nze pulezidenti tewali agenda kusiba so kyogere nga n'omuntu ako mbeera wano nembaga nembaga nina pulezidenti n'otukaani baga balwafuga bali wabweru kakati abali bayaye ogamba ba Museveni abo bayaye nawe atoya kutayima ku telefayina nawe ali kusema official nkubuuza ko ningamba nti ogambo otya kansubire nti oli bulungi kale subscribe nga kumukutu guno osobola okubanga tofuna videos ezifaanaganako bwe ziti yonna mu bitundu by'ensi gy'oli osobola okubanga tozifuna ne zijja kale tripad by banafa ba Alhira Holdings Uganda Limited Alhira Holdings Uganda Limited bakola biodigester tanks biodigester tanks sino gwe atazimanyi azikolanga septic tanks kakati bakuzikolera ku sente entono bagamba nti gwali ewantu ewafunda gwali awali entobazi ng'oli mu bwangu osobola kubanga atozifuna ne bazikukolera ate nobeera ngaate obulamu butambula bulungi so kakati bwe kyoba okola oyagala okufuna biodigester tanks kyoba okola bakuleka ku namba yaabwe ey'essimu eyo ate basobola okubanga ate bakuwa ebisingawo ate awo nga tuvuddewo tulina bannaffe aba Rosemary Beddings Rosemary Beddings batunda bya mukisenge oyagala bulangiti oyagala masuuka oyagala bed cover byonna babirina era bagamba nti gendayo obeere ngaate obyefunira ogenda basanga kansanga bw'otuuka ku tripart mazima moto giyingira naye wansaawo ogenda okubanga obasanga osobola okubeera ngaate ofuna byonna bye weetaaga ebyomukisenge awo nga tuvudde no that is gende kasubi tuke kasubi kiranga agenda mu kikoni ezimba kita princess complex kugenda kusanga banafa ba Rosemary Beddings ata ngo vudde wo tulina brand shoppers basangibwa Kabalagala tukanga ku tripart mazima mall toyingira ne side ya wansi kugenda kubanga basanga batu ndengo eza abaana okuva ku lunaku olumu paka ku myaka 12 baina pick up wabachala baina gomesi za bachala baina byokuzanyisa bya abaana ne bilala bingi nnyo so gwa byetaaga bafuna ba Rosemary Beddings kale ajalu na sechondwa oyo mulombi wa akutegeeza nti bw'oba olinamu obuzibu bwonna amunoonyeeko emirimu tegitambula bulungi byokola tebitambula agamba nti ajja kubanga ate akuyamba kale mukuye ku namba ey'essimu ebisinga obeerenga tobitegeera tusimbye ne banafu ba Arapex Stellar Adhesive Cementa Spa Tiles genda mu hardware zonna mu gwanga obeerenga tomwefunira kale tuli wano ku ofiisi za National Unity Platform tuli ku ofiisi za People Power kakati mukulu ogamba otya oli kiriya bitambula ngambi kansaleko wano ku kitebe ndabe embeera bw'etambula kati era olwa kutaano ba mukola ki kale kakati omukulu gwe mbadde naye awo balenwe onsaasire ng'onteeze buteezi bakusindise abadde nina gwe nteega omulala mu linnya ly'okuteega n'ensimbi okulaonyumidde Friday Amina tuli mu kisiibo alhamdulillah amina wazibukisa zigiziri mwenda anti zewe zituuka munaana bigenda bitya mukama wange gye tulisibo ke nkufunye ndowooza ogenda kumpa simanyi budde bw'olina naye onampaya akadakika tunyume nga weŋŋenda mbuliza kubakulaba mbalamusizaako mwena abatula tuli ku programu ki byokya ku weekend ebyokya ku weekend eyokumakya
Change. Mbala msiza kumena. Yeriko manye naze hafe. Hafi wa sumulula. Mamu gobye. Hafi wa sumula Monday to Friday. Flow was Saturday. Mbala msiza kumena mwena batulaba. Na yukula msiza kosa imo. Nange nesimi okupea nae presido. Amina. Amina. Kakati, yes, yotu gendo tandi kila kayimba kana romansi. Bagabi ya kayimba. Baka tunuza muono ni baka uono ni baka uono ni baka uono. Na romansi yani. Na romansi, gumanyi na romansi abera mchi. Mchala. Na romansi, kalavu song, na imba ka imba kange kalavu. Namba zaba saba saja sikati muka imba. Well, ngabo umanyi gwetuliba iya, tuisa obaka bafe mwenye imba. Katie na yena alieyo, nga ulira engato ya na romansi mutuka. Ajambale. Ajambale. Buli omu, tukola music nga buli omu twagala mutuke ko mungerie. Okay. So, buli afunye obubaka mungeri ye avunulenga bwalaba n'atabitegedde naye anyumirwe ekyo akaleke abane bagamba naye kale na romansa afulumye naye nga prezido yasusse okugatta ennyimba tiwakutta ennyimba za fenka deno jja n'otugwa collection ya na romansa mu luyimba lumu. Well, nga bwe ngambye nti nze enkola kyenkoze n'empana nze abalane bavunula oli wa dembe yanyumiddwa gede ategere atanaba kutegere agumikirize ajja kutegere ajja kumala lutegere n'omuntu alijja kubuza ekibuuzo of late bwoba oyimba ekigenderwa kyaki kubanga tennaku zino wetwogerako nti wanedda temutugambira ku principle y'okuyimba tachayimba tekuchayi na kyegumugasa ayimba bwoba oyimba obote ugenderera ki neza imu manyi nti kuvadda nedda simba buyimbi kubanga njagala sente oba simba kubanga bino njagala kino bakiri nyimba kubanga nyina kyemba njagala communicatinga. So ye music wange abadenga edutainment si entertainment. So nyimba music si kunyumirwa bunyumirwa kirungi bobo nyumidwa onyumirwe wabuliriza wulirize ayagala ekidongo akyabere ne kidongo bwentyo. So that's my kind of music. Yes, katono nyirawo tuba tuliawo omukulu ekisoka bano si basanyufu nawe bani ate we muri abasatu tuli abasatu musically Bebe Cool, Chameleone, Bobby Wine kati bali ababiri si basanyufu music tuli mbabiri feka nede erije muri wako ba Mickey Wine ba Dax Vibes ba Zex Inch 10 ba David Rutalo ba Spice Diana ba Juliano batadewa baba dako busi mweri wa guruje muri obatonyomye balala bwe bagamba kwe mwa kwe ngamba kubanga tuina ba file rutaya tuina ba basude tuina ba ani fena ba artist tuli important era fena sana recognition ye so bwe ndaba music simulabira mu bantu babiri oba basatu oba muntu mulabira mu bantu banji waliyo na abana batamanyikidwa naye nga balungi nnyo wakabino yafuna mwawe bizibu stage negwamu chiwalinga chigambo chiwayogerako wagame mkuba ya mukisanga tesudde stage kyecho kachi wavambwe chichi kamyo nagamu msaji yonna toba na ite yani koze echo adisi yandi nsaside ko kacho gamba bwe sula stage eba ya mukisa tiba ya mukisa naiwe te sula stage ebera ya mukisa so waliyo yagala ngamenti mukisa stage ya mnango kugwa kamyo nagamba msajja wange ngatuvudde mu bino nzikiza mu kino ekibiina yakiririza mu kiri mu buntu wandwa de nkamiliyoni wo mukubira kasi no mugamba blood yo lyo teche manyi kyo ulira ulira bubi nino wadde nakasimu no mutumira omubaka kale saimo omanyi kati ebiseere bisinga mbasagala ku discussing abantu kinomu manja ka ku discussing ebintu ebitugata fena fena naira muganda wange oyo nkakasa mu interview emu zyo yakola yabategeza nti nawuliziganyako naye ne musasira bwe namulaba olumu ku TV naye nga bwe ngambye nti njagala nnyo okudiskasinga ensonga ezaffe fena fena si ya muntu omu kuba ekinyigasa emu kiina ne gwe kinyiga omulala n'omulala katukitereza lumu fena ntukiganyulwamu eno kati jeni joni mukavimbo kana akamasuuti kano akamatali nalinga vimba nayo kuvadda walukalaka akavimbo ka fedi katulaba ng'omwana oli bwasimuddo otuka muno kamisinga muko. Of course Simon nja kubulira mazima nti misinga obulamu bwange buli obwo okubeera nga botereza obulamu bwo obwo maze ng'ebizibu byo byokka byebizibu ne munanga olw'obuvunaanyizibwa n'okula kuno weesanga ng'ebizibu bya bonna nayo bizibu byo
tosobola kuba bulungi nga bala bali bubi either fena tujja kubera bulungi obate wali ajja kuba bulungi either fena tujja kufuna ekyokulya obate wali ajja kufuna kyakulya. So njagala nyo kole bintu nga mbikola kulwa fefena si kulwa muntu omu buli omu nga afuna mwe na mwe na mwe katumaliza ndabanga agenda buchango jeno entertainment ekufunyemu wanji buchango jene ne wa na ajja agenda enchata sula anzi huyo gyana ngibira kwa ali toti anze president si wali agenda kusiba eto wali agenda kusiba so chogeringa no muntu wako mbera ano nembaga ni na president no tukali bagaba ro afuga ali wabweru kakati abali bayayi ogamba ba Museveni abo bayayi nawe eh yeah so gade buza uri mwana jaji kulembeta buchango general politics yesebo abayimbi bagamba tobati bakufunyemu ekisoka musically tuchafunya video zize twafunya ngabaga makalisazi ne mukavimbo joli akasende mbuje kali simanyi bwakasende je kali wani bado okola video ngozi kwani bakilale speeders baniyeyo but still that video zichali chikachibwe chityo titebaina chiba kufunide mu dalabonga abayi okusokera dala bwe nzenga artist mbadenga local artist mbadenga wa ghetto sichukanga enze Bobby Wine erabo no sanga nga nzije ko gana masuti yenzo oli kibanda eh just mviri zange zo kaze na losinga na enze muntu yomu era ne mikwano jange jejimu na ye njagalo manye nti buchanga artist a challenging ana chemalira nakola ebintu byebali basubira nti ba professor bagendo bikola ba engineer simanyi ba doctor artist na bikola chachu se kifananyi kyaffe mu ngeri nyingi nnyo era nkakasa ban artist banango balaba bagoberedde omukulu logo era nga nyina essuubi nti n'abalala bangi nnyo bajja kola ki bajja goberera omukulu logo sinze nakitandika bannaffe bafire lutaya babasudde be basooka okubeera cautious nze nkiteeke nze just a not higher ate manyi n'abalinzirako bayinza ate okukola ebisingako ku bye tukoze n'ekirala of course olw'okutya okwaliwo nze bampera sikyayimba lwakuba sikuwulidde bw'ombuuza nti bannoobo abagamba nti boogerere baali boogeddewo ekintu kyonna kyonna bukyanga nakyemalira akulemesa kuyimba nga tewali teeka lyonna lyonna lya sayiti nze naye newe obasaasira ebiseera ebisinga nga sinanyiigira muntu soka musaasira kuba omuntu bw'otomusaasira oba ojja munyiigira nnyo naye bw'omusaasira oba tojja munyiigira of course kyenjagala njagala industry yaffe ebeere outstanding njagala industry yaffe tugikyuse ebeere ngeri ku levo ye Nigeria ye South Africa ye America n'okusingawo kubanga bisoboka tuli very talented naye industry yaffe bagitya naddala aba batufuga bagamba eyinza okuleetayo Bobby Wine omulala so bajitya industry yaffe ate n'ekirala munnange tetufunye enough support ku ba artist bannaffe abamu batya balina katono ak'okusavinga baga amaama nazimbye wakayimba kange naye kati gwe oba oti okwogera tunuulira nze kyagulanyi nze ntambula na mundu nga mbyogera kuva ddanga oyina loo si omuntu alina loo anti kitaking loo tebagigula mu dduuka okera bukezi ku makya n'ogamba kakati temulina kye muŋŋamba ate ate bagikaka wega n'ogireka bannaaye eyo yenjawulo y'abasajja n'obusajja oba akasajja so njagala nnyo nnyo ba encourage nga ba artist bananga bali eyo ndi art ali powerful nnyo ekyo ekintu kye mulina kiri very powerful mukikozese Marcus Garvey agamba a civilization is not complete without its art. Art is the highest form of expression of human intelligence. Oba obitegera byenkugamba bajja kuvuunulira agamba hafi akuvuunulire so art mwe artist muli basomesa muli bamaanyi temukkiriza kwenyoma so mwe first of all mukkiririzemu enseja bakkiririzamu nga tumaliriza olaba nti wava mu ghetto ghetto yaleese omwana bamuyita alien skin atali proud of you tabalula alina kyanoonya naye mu byonna byakola tomugambira ku kyagulanyi naye ali proud of you naye luli yakuba bbaawo nsambu biki akakola atambula nako mu lukale bigambo ki byoyinza okuwa alien skin as a ghetto youth ali proud okuva mu ghetto
sija kogera ku yeye kanga artist nja kogera kuba artist bona nabana ba ghetto bona bona abali out there muri bakabi kimusoka mukinjagana musoke mmanye muri bakabi muri blessed awe muri dilinga somero ghetto ereta either failure or a great man katugobe either better failure or no better great man go sarao na ate ababa kyali myaka mito buli wembalaba neeraba emyaka abiri ejiise. You know, so buli wembalaba ndabanganze nate ne ndabanganze achaina chance okutereza ebintu ebimu waliwo ensobi ezimu zenakola nga nekati zikyanondola naye ate waliwo ne steps ezimu zenakola ngoboli awo zenyimide katikati choice jokola onakulwalero gwe ghetto youth bwena aliyeyo okusalawo kona kuokola onakulwalero kugenda ku tuli wano lwalero olwokusalawo kwe twakola gye buvudde. You know, so ujja kubeera w'onobeera emyaka kumi oba abiri ejijja maaso olwa byosalawo olunaku lwaleero ekifaananyi kyowa abantu kikulu nnyo olina chance okwedifini nga bwoba okyali muto obulamu bwo bulinga olupapula oluli plain bakwasiza olupapula Katonda kwadde olupapula nakuwa ne pen oba nakuwa ne brush o painting eke kifaananyi kyoyagala kati gw'osalawo okwedifininga fena twakubwanga nina kinywanga mu nga mbaluka nga nkalumamu n'ebirala bibyo naye ultimately oyina okumanya nti bantu bangi nnyo abakutunuulidde bangi nnyo abakutunuulidde abakugoberera boyinza okutomeza oba boyinza okusomosa omugga. So bawe ekifaananyi ekyo kyewandi agadde nawe toto bawe you know kuba kati batoto bange bayinza okuba tebangoberera naye ate nga bagoberera batoto abalala kati nalaba omulenzi ng'ali mu barapa nga rap music gwawuliriza nga talina na line ya Narumans nimanya nga kati zikiriza nkusibule tetunyumizamu neyanza neyanze sebo oyina kyobuze ekyo ya Narumans efumadi abana bagirinze mwekolere video za mwezi na budde munange andu bagala mu Narumans omutufu oba afananga Narumans tukoyo kuteka ko lero nituteka ku kamilioni encha nituteka ko no encha nituteka mwe kasto baka mwabufunye namwe muvunule namwe muvunu bune bateka ani nani na ko kamilioni omusajja atabera atya Narumans yene mugundi akakasa noka kasanti na Narumans kamilioni nate je bigenda talimo nakugambi yeye naye na ulirange ngato ya Narumans mutuka chango kweka ayambalinga teyo eno ye plate proof mukama akukume kama ngene eno yetayingira masasi eno toyanziza mukama wange ekisemba yo mwagale nyo bwangu abamwe mwagale nyensi yamwe musabire nnyo kabaka wafe Katonda tuwuliriza naddala mu kisiibo mwena abasiraamu tusabire Ssaabasajja Kabaka asuuke bulungi abere w'amaanyi tudde mutweyagale tusanyuke ng'empologoma tuli nayo mwebale nnyo mukama bankomire tweyanziza okitegedde ekyo eno nze njiri nanze kka mu ggwanga muno mu East Africa e Kenya n'ebitundu ebyebezanziba wamasibu ekiri nze mbatadde. Kalex official special edition yobyo byinzubyo wetaga byolina okumanya wetuogera tuli banne bannaffe aba Al Hila bano nga bali mu bya construction era nga bakola septic tanks oba toilets empya ezimanyiddwa nga biodigester tanks onakolwa lero episode ya fene soka tugenda kubaako bye tutegeera byolina okumanya ku biodigester tanks zino emigaso gyazo bye weetaaga okumanya ku biodigester biki byotalina kukola ng'okozesa biodigester n'ebirala bingi nnyo naye nga bw'oyinza okutunula bino byebimu ebigenda mu maaso nga biodigester eteekebwayo so ne tugenda kufuna abakugu batubuulire omu episode ya fene esooka biki bye tulina okumanya n'okutegeera. Okay, bassebo ne bannyabo amannya nze Nsuuga Mustafa mvudde mu Al Hila Holdings Uganda Limited. Tusangibwa
ku Grand Grand Imperial Hotel okwenyini kwa tusangibwa room 28 Kampala wakati. So unako walero tuli wano konge inga tuze kola biodigester. Tukola ebintu ebyenjawulo kuzimba masanyalaze tiles plumbing nengo olwaleero specifically Saimo mwami ono batunonyeza olwaleero nga tukola biodigester. So olwaleero tugenda batwala mitendera ejitawamu kola biodigester bichibye wetaga wauta inakozesa kino kicho inakozesa mu bumpimpi tugenda batwalamu olwaleero. So kyetusinziira kugamba nti no biodigester eno katuji placing wano baka tuji hatusime waneno tuteeke wano bintu bitono nnyo. Ekisooka enkula y'ekifo ekifo engeri gyekiba kyakulamu. Ekyokubiri nti no drainage worker oba ngambe emikululo oba emikutu egigenda oyitibwamu kazambi gyegibeera giri kubanga mukola plumbing oba drainage tutunuulira nnyo akaserengeto. So nabwo ekityo tutunuulira nnyo akaserengeto gye tuteeka wansi bayo then ate eri waggulu ebintu nebiva waggulu eri omuntu byabeera flashings nebijja nebikulukuta nga bikkirira kasozi wabula siga kwambuka kasozi. So bwe bumpipi yeze ezimu ku bintu bye tudetermining ogamba nti nno atusime wano oba waneeno. So kyekyo yes kakati oli wawulira biodigester biodigester ekibeera oba ki wabula bibeera bintu ebikunganya ebyenjawulo bye tutaddemu ebyenjawulo ebikola biodigester system. So kakati eno tanka gye baalabye nga tuteekamu ye tanka kirike abantu kibabuuza ne tubaga lwakitajjula ne tubaga emulungula obukyafu ne ba breaking it down ne babumenyaamenya kakati tanka eno ebikyafu byonna ebiva mu toilet mwe bituukira tanka eno era mwe tuteeka eddagala nigye treatinga n'emenyaamenya obukyafu obwo obukyafu obukiga ye container ya kazambi yenna buli kimu tajjula simanye efulumu y'amazzi buli kimu kyonna process ya digestion yonna ekolebwa mu tanka eyo. So tanka eyo ya mugaso nnyo ku kintu kye bayita biodigester septic tanka. Yes kisoboka omuntu ogikolera ku site naye tukikola naffe tukikola nnyo naye kigira oba omuntu kyandiise worst case scenario mu mbeera ebeera nti tukyalina nnyo kyakkola wabula okugyako ogikolera awo. Tugikolera awo lwa nsonga nti nno oluusi wabeeranga oba tugenze wala nnyo ngate kasitoma tasobola kukola ki ku facilitating transport ne tugaa katwalemu oludi eno tanka tugikolera awo. Oluusi ne tugamba ewantu wano wafunda nnyo tanka tajja sobola yitawo so tusime ekinnya tugikastingira awo. So ze zimu embeera ezisobola ogikola ki ogikozeseza awo wennyini naye ng'ekyandibadde kisinga kugireeta nga wanene ewedde kuba abantu batugimonitalize bulungi obukalu talina likeji yonna ne tusobola ne tugikola ki ne tugikolera ewaffe eri gye tugijja erubaga ne tugireeta ku site yo nga nkalu bulungi nga naffe tugyesigira ddala. Okay kakati biodigester eno erimu emigaso mingi nyinza n'obutagimalayo leero naye mu bumpimpi nja kubawaako emitonotono. Ekisookera ddala mwana w'omuntu yenna kyeyanditunuludde biodigester ya layisi okusinziira ku septic tanka zaffe zino eza bulijjo bayo ya layisi ddala era abo bonna bonna abatukubiddeko bo bakikakasiza nti ndo yes biodigester ya layisi. Omugaso gw'okubiri biodigester lwaki abantu bagiembrasinze nnyo oba bagitegedde nnyo nti no tejjula septic tanka yaffe eri enkadde twasa yes tejjula nti no yo mbadde mbawa egundi comparison kweri enkadde eri baagidizayininga nga omulimu gwayo kutereka buterese bukyafu kyovula baakulanga gunene nnyo nga gunene. So kakati ate biodigester kyekola ko katonotono olw'ensonga kamulungula tekyetaaga kuba gunene nnyo kuba tetereka wabula emulungula obukyafu buno omuntu wabeera flashinze mu toilet obukyafu obwo ne bufuukamu amazzi
amazzi ago ne gagenda mayinja kati nga olaba amayinja eno section gye bateekamu eya mayinja era biodigester assist tank eno oba ogitunuulidde nti nno eyina omukutu oguyingiza eyina omukutu ogufulumya so oguyingiza guyingiza nebiyingira mu tanka muno n'ebimulungu ebifuuka amazzi amazzi ago ne gafuluma ne gafuluma ne gagenda mayinja so kyekigifula muno tekola ki tejjula so omugaso ogwokubiri nga olaba kati waneeno nti tuli mu luggya lwa muntu wakati mu luggya naye tugitadde wakati mu luggya kakati right tugitadde wakati mu luggya kuba tuli shua nti nno egenda beera wansi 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 mu ttaka kitegeeza omuntu wa wano agenda beera ng'ali ebo obanga asobola okusimba paasipala muwe n'akola ki newakifo kye n'asigala ng'akikozesa oba n'ateekawo pevaze ekifo kye ekisigala nga ki takifiiriddwa ng'ate asigadde ng'ate ne biodigester gy'eri omugaso omulala nti nno biodigester yaffe n'egenda mu kifo kifunda nga olabye zino ziri fuuti 5 ku 11 so waliyo bannaffe abali eyo nga yagula poloti y'entonotono tugaana okukozesa toys eziri modani ng'ogamba nno tolina ki tolina kifo biodigester egenda mu kifo kifunda kifunda ddala sewo akakati emiwendo tugi omuntu yenna yandiyeyita azogimanya akuba ku ssimu zaffe zino ziyitawo ne wansaawo newankubadde kanzi basomere tuli ku 07017669992 tulina enamba ssatu esooka eri 07017669992 eyokubiri 0702604543 tulina ne MTN 0789224230 enamba zaffe zonna ziri ku WhatsApp atwetaaza osobola otufunira ku namba zaffe oba n'okyalako ku yafeesi yaffe eri ku Grand Imperial.